Neesiimye okubeerako nammwe. Eno ye alipoota y'embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku embeera y'obudde. Omwo nze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenzi ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa, kiraga empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva ku Ssegujanja Buyindi okudda mu ggwanga lyaffe. Kw'ogatta n'obutonde obw'ennyanja Nalubaale n'ensozi ze tulina mu ggwanga y'ensonga lwaki enkuba etonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Wabula enkya ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala, Masaka ne Mubende. Wabula yo Nakasongola tusuubirayo akasana okwaka nga bwakakubamu. Buvanjuba tusuubirayo ekire ky'enkuba e Jinja ne Tororo. Wabula yo Soroti tusuubirayo akasana okwaka. Bugwanjuba yo tusuubirayo akasana okwaka nga bwe kakubaakubamu. Bukiikakkono tusuubirayo akasana okwaka Arua, Gulu ne Lira. Wabula Kitugu mu Moroto yo tusuubirayo ekire ky'enkuba. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo enkuba okutonnya ne ddiguli 29 e Nakasongola, Mubende 28, Masaka yo tusuubira akasana okwaka ne ddiguli 28. Wabula Kampala tusuubirayo ekire ky'enkuba ne ddiguli 27. Buvanjuba tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu ku ddiguli 30 e Soroti, Jinja ne Tororo 28. Yo Bugwanjuba tusuubira akasana okwaka nga bakakubakubamu ku ddiguli 24 e Kabaale, Kasese 26. Wabula yo Masindi tusuubirayo ekire ky'enkuba ne ddiguli 28. Bukiikakkono tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu okuva ku ddiguli 28 okutuukira ddala ku 30. Wabula byo ebyebunaayira tusuubirayo enkuba okutonnya e Nairobi ku degrees 27. Yo Dubai tusuubira akasana okwebwembula ku degrees 40. Yo wabula London tusuubirayo ekiddedde ne degrees 19. Yo Cairo nayo tusuubira akasana okwaka ne degrees 34. Esobodde obatuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.